Kale, ladies and gentlemen, you're most welcome. Nze kasita munda bankazizaako erinnya lya Kamwa Kabi naye nga nze Kojja Mpaata Media. Olunaku olwaleero tukyali mu vibe, tukyali mu ggandalo lya interview za leero. Leero tubadde ne interview ezibadde massive era tukyali wano ku Nikan Resort Lweza. Tubadde ne ba cargo handlers, warehouse workers, cleaners, security guards, airport workers, aviation loaders, bonna babadde in bulk bakiyite ekibbo. Naye essanyu lya Moki Wagonja akaleero kensinza okukwatamu leero buli akozese cleaner bagambye togudde. Kati ali yagenda gamba mama buli akoze cleaning leero tarijectingibwa taganibwa iseewo olumu unopposite. Kati olunaku lw'enkya gwakutte ku mutwe togukwatako. Olunaku lw'enkya tulina amawanga aga omulundi gumu, tulina Qatar, tulina Abu Dhabi, tulina ne Dubai. Ate era ekyenjawulo, this is Black November, kujagunya kulya na kukomba sowani. Qatar, Abu Dhabi, Dubai, olunaku olw'enkya cleaner, sorry, bana emunjogeza mumbuzaabuza security guards bakyala nabaami olunaku olw'enkya kulya na kukomba sowani. Kati naawe abadde akutte ku mutwe nti abaleero bayiseemu, naawe oyinza okubeera ku bagendo guno omwezi guno gwe 11 guno legiti ekintu kyatabuse. Jangu gamba ku maama, gamba ku kojja, gamba ku senga, gamba ku obiwo, gamba ku exiwo nti olunaku lw'enkya sisigala. Amawanga aga Qatar, Abu Dhabi, Dubai, security guards bakyala nabaami olunaku lwankya asigala talama. Kojja Mpaata, hi.